Owaayo. Dang. Mpola mpola. Mpola mpola togwa. Bulijjo gw'ogamba nti sikuwa budde. Leero bumpadde. Olabye obudde bwe nkuwadde? Leero ndi musanyufu nnyo Kapiito. Obulabye nkankwe kasooli. Ate onoogamba sikwagala. Era onjagala. Naye kange nkalidde sikuwadde. Sawa yakugenda ku mulimu nno. Nkuba ku kikalu, nkuba ku kikalu. Osobola okutambula ng'oli smart. Neeno nkolako. Bekikalu bagaye bannaayo. Nandutu yalonda omusajja. Kuyagala kukola ki? Mbadde nkusiba musipi. Bireke. Otandise emize egyo kati. Kale ngirese kale. Ngirese. Naye bannaayo nkwewuunya. Ennaku zino ndabiridde. Nina olabirira omulenzi wange. Mu butuufu. Okuva waleese enkoko waguze enkoko. Tuli basanyufu. Mpulira nkwagala nnyo. Mukama yamponya akakazi akampi. Kampi kalinga weekend. Mukama yakamponya. Nagenda nkubako omukyala. Bwaguuga. Bannaayo. Yamponya. Ate nkwagalira ddala. Yes! Onjagala. Naye kati abantu eyo tebakwogerera. Lwaki wafuna ekikazi ekinene? Abantu boogera. Bannange abantu boogera. Mbu wawasa omukazi omunene, alinga nkapipa, simanyi ng'oli nkasajja kampi, oli kalungi nnyo. Ne mbagamba mundeke. Mundeke. Mukyala wange. Mundeke. Ne mbagamba oyo mukazi wange. N'osalawo. Nensalawo. Naye manya engeri gye nkwagala Nandutu. Oba oli ayogera, oba akola ki, oba akola ki, nze nasiima nakola ki? Wamala. Namala. Omanyi nze nno we baŋŋamba. Aka akasajja kampi, kalabeko nawe kafaanana, wakanoonyaako ki ako akaminzaani, biki biki. Ne mbagamba mbabuulire. Nze oyo ye musajja gwe njagala. Ekisooka oli katono bulungi. Laba engoye z'oyambala bw'abaana bato. Yes, yes. Mmenya nakwoza. Yes. Nkakwata bukwasi nkakunyamu lumu nga kali ku waya. Tebumenya. Kyekyo. Ate obeera muyonjo. Ate zinaddugala kiggwa atakola mu mafuta. Kyekyo. Agnes. Yes, Richard. Gyebaleko. Naawe gyebale. Bano abaana bali ludda. Beebase. Bawummuddemu ndowooza. Ate Nalukenge. Kansa ne Nalukenge. Nalukenge nga yazuŋŋanye dda okuva ku makya taliiwo. Okuva we nabadde wano ku makya navuddewo ssaawa nga nnya kiki? Nkugambye okuva lwe wavuddewo Nalukenge taliiwo. Azunga naye gwe tokkiriza nti azunga. Anti sitera kusiibawo ate nze ebyawano mba mbimanyi. Ojja bimanya kati ku luno. Kati mukoze mutya ku byokulya? Okuva we nazze wano sinnafuna nfaako, sirina ke nnaalidde. Omukozi tannakuwa mmere. Ate mulaba? Richard, nange mbadde ndi mu kulambula kyalo. Naye gye ŋŋenze. Lindako, oyiseeyiseeko mu kitundu kyaffe. Natambudde obwedda ndi mu kulambula akatundu kammwe. Olambuddeko ku kiriba edda. Nambudde kiriba edda. Naye. Okirabye bwe kiri naye tekinnakula bulungi. Tekinnakula naye. Kinkoledde. Kiki? Okiraba? Kiki? Okiraba Richard? Just kenfulumyemu wano akatono ennyo. Kiki? Maama, katandika butandisi. Ate ssente oziggyeyo. Owasanze gwe wali naye ebweru oba? Nsanze eyo ekisajja ekigagga eyo. Sikimanyi oba okimanyi? Simanyi kye kimuzeeyi Kamaadi. Tekirina mukyala. Kukakana nga tekinneeweeredde. Tekinneeweeredde. Obulaba. Ankulaga oyinza okulowooza kamu. Obulaba. Just ddakiika mumiitinga kati. Lindako. Kati ate ebyo bye biki by'okola? Nga ndaba tebijja. Ate tebijja bitya Richard naawe? Nze ndabanga eby'okunswaza obuswaza. Nvaako naye kati obadde oyagala nkole ntya? Ekyo si kye bayita okukuula. Kaakati nkudde oguyise muddo nti ngukudde guvuddewo guweddewo teguwuddewo. Ebyo byakunswaza atandika oga nti ate mwanyina wa kansala simanyi biki. Richard nno nkubuulire wandinneesonyiye. Omusajja n'ekisooka oyo mukadde. Kyeki ky'onyumya mbadde wano kakazi ko buli lunaku kannangira bukadde. Sibyagadde. Richard olabika tonjagaliza. Sibinyumiddwa. Ojja kunyumirwa. Ojja kunyumirwa akatandika butandisi. Mpumulemu. Kale. Mutebinyumidde. Gonompa paka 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 kakazi ko kabeera kabinnangira. Ate bwe ndwala. Isha, nkusobola. Osobola okunsitula? Nkusitula. Kyuka kyuka. Kyuka kyuka. Awo mba nkutwala mu ddwaliro. Aba ntwala mu ddwaliro. Kyuka kyuka kyuka. Abo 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 bagenda funa ebbuba. Bagenda funa ebbuba. Abo tusooke tulumye abantu. Nteeka nsi bagenda funa ebbuba. Mbadde njagala tubalumye. Baleke baleke baleke. Omanyi abantu bazibu nnyo. Abalabiraawo nga muli mulaavu ne batandika okukola ki? Okunyiiga ne boogera nga buli bwe boogera. Bannange kati nange mpeekaamu. Nandutuka ngende nkole. Ngende nkole. Mpozzi nga siikole nzire ku byokusitula. Kuba obudde ngenda kubumala nsitula ggwe. Bonna oŋŋamba okusitula ngenda kukozesa amaanyi mangi nnyo. Mpozzi nga si ositulamu eddakiika mmeka? Nandutu ndeka. Ngende nkole munnaaye. Ekulwa obufumbo obulungi ka ngende nkole. Kaakati kale genda okole naye olina kyesaagala weerabire. Ogenda kundeeterayo ki? Nandutu ngenda kuyiyiza. Gwe kyenjagala beera ewaka tuula. Ngenda kukuleetera akalabo naawe ojja kugamba nti ono omusajja akola ki? Ayiyiye abakayita supply. Ako supply. Ngenda kuleetera ka supply. Gwe beera ewaka tuula. Ngenda kuleetera akalabo ojja kugamba nti ono omusajja kapita akola ki? Ayiiya. Anti kaakati woba okomawo akasanvu okakozesa. Kale. Nze nnyina okukategeerera. Engeri gye tuli abafumbo. Kale. Owaye. Wano. Kankukomye wano. Kale bye. Kale bye. Supply. Tolwayo Essaawa zaffe ozijjukira 8. Kaakati nyabo oli mukozi wano si bwe kiri? Naye ddala ne nkomawo ewaka ne ntuula ne mba wano mu ntebe naye nga tolinaamu wadde pulaani egamba nti kansala muleetere ku kyokulya. Mwe temukimanyi nti enjala empisa bubi? Mukyala kanso yaŋŋaana okubega emmere. Yagaana okubega? Ye yangoba ne mu kiyungu. Tofumba? Ngifumba nejja bulungi ne ngireka awo yabega. Kati mwe temunnalya nammwe? Enjala yatulumye dda dda naye tetusobola kulya nga tannadda. Ye yalazeewa? Nze simanyi. Omanyi baaba ekyabadde wano. Ye yansanze awo nga neebase. N'atandika oyomba n'aŋŋamba nga we watandise obwenzi simanyi oli mwenzi era n'agenda bwakunoonya. Mbu nga nze nyenda? Era yavudde wano ng'agenze kunoonya. Atuuse n'okwogera ebyo gye muli. Bulijjo bw'atyo bw'akola oba asiibawo? Era atambulatambulamu nga bulijjo. Yagenze ssaawa nga mmeka? Ssaawa nga 2. Atambulamu. Bannaaye. Kale. Muddeeyo mugira mubaako bye mukola tunaalaba. Atumulinde munnaye ate tunaakola ki? Come and kill yourself and you know your kilos. Basaba ne banyabo mujja mwepime. Omupimi w'ekyalo nyingidde kapito. Basaba ne banyabo mujja mwepime mutegeere engeri gye muzitowamu oba gye mwewukamu omukulu kizza. Papi, sanyusa okulaba. Ku kitundu kuno okyaliko? Nkyaliko ssebo. Mbadde ndudde okulaba. Nga gye ndi eyo mu bibira byange ntema manda, ndi mu kutema nku. Wabula mbadde sirabika. Ofunye ssente mu manda. Naye nno nzijukira nasemba okulaba wali kasajja katono nnyo naye ssebo ogezze. Okakasa. Wali kasajja katono nnyo naye wenna kati ogezze. Ovuddemu omusajja. Olimba nayo. Ogezze. Ndaba ndi mutono. Ogezze kiza, ogezze nnyo. Ati ate ekyangu weepime enkosi. Weepimeko. Wabula mbadde ndudde n'okwepimako. Ompagireko. Gwe ssebo n'obeera ku kitundu. Abaana enzaalwa y'oku kyalo kyo n'otagiwagira. Weepimemu. N'okuwagira Kapiito. Weepimemu. Ozitowa 75. 55. Olabye, nje nkugambye ekituufu ogezze. Nze no bujo simanyi na kilo zange, gyo manyi nti mpewuka. Olaba w'okitegedde? Kati senga sizze wanditegedde obo engeri y'egyozitowamu. Ate olyose n'ojja. Kapiito gy'emirimu gyenkola. Baaba. Kapiito. Olabye? Kale, mpa emisaala. Bampa emisaala. Kapiito. Olaba nyinaku kasente. Owulidde. Zino zijja mmala. Neyanziza. Neyanziza. Kapiito zino zitutte? Ye naye ndudde okulaba naawe ate nkwata ebbalansi mukuwe naawe nkizaleka. Kakyoga biri byonna ebikadde obipimye lumu. Kangattewo kiza, kangattewo ndudde okulaba. Kale mpaayo 1000 nywe ku mazzi. Kiza, ndeka kiza. Sente zonna kanzitwale. Omuntu aludde okulaba fe abaana ab'enzaalwa ku kyalo kuno ate nkwata ebbalansi mukuwe kiza. Ne bwe gyandibadde 5 mbadde sijja gikuwa kiza. Akati ekirala kiza nkubanja. Kapiito ezakyate. Oli musajja mubi nnyo kiza. Kiza n'enkola emikolo n'otajja. Oyogedde. N'enkola omukolo n'otajja mu kiza. Kapiito nsonyiwa saaliwo bambi. Nenzijja neetooloola ewuwo oba emirundi ng'emeka naye nga baŋŋamba toliiwo. Nali mu bibira by'amanda eyo nga ntema nku njokya manda ne teba kasitoma bange. Nasigala bammanja. Nasigala bammanja amabanja gantuddemu lwa mukolo gwe nakola. Era kati wandibadde ogiragira n'onjiya ne ŋŋenda mmaliriza amabanja. Naye wakola ensobi. Walibadde ogamba abantu bendeetera enku amanda n'obategeeza kola kino ne bantegeeza waliwadde toli wali. Nali mpapa. Kandayo mu nsawo mulimu kasente muno. Nkuwe kasente. Kunootandikira omukolo gwammalamu nnyo. Gwantu ne nkiza. Manyi ssebo. Nkiza ompadde omutwalo. Ngukuwadde. Ompadde omutwalo kiza. Ngukuwadde. Kiza ompadde omutwalo. Ngukuwadde saaliwo ku mikolo. Hangu parking guliko oli gino. Neyanziza nkiza. Naye mu mikwano gyange gyonna egitajja ku mukolo gwakyabakizi. Gwabakira. Ninga walaba n'ebizibu. Bangamba bwe wagenda ku mukolo bakutwaza bijambiya. Ani yagambye ebyekijambiya? Abantu bangi buli w'oyita emboozi oziwulira. Babingamba byonna. Engamba zitambula. Nadda bwali buntuntu butonotono nga nsobola okubwemalira. Era bwaggwa. Naye Kapiito, ng'omukolo gwaggwa bulungi. Tewali bantu bakwogerako. Beemulugunya. Musajja atwala obuntu butono, nazaala n'atabuka, aggyayo ekijambiya, abaka batutte emisinde, n'abalasita abaaliko mwayita manju. Mpola mpola n'ebyo babituka. Ebyo byonna babinyumya. Abantu boogera. Kati nakeera ne bakaga akantu akatini bwe kati. Bakaŋŋamba. Naye twali emmere. Naye wakola bubi obutampita kulya ku mmere. Nakunoonya kiza. Kubeera nali mmanyi nti nkiza olina ssente. Naye kale asita nkusisinkanye ne nkubuuzaako nkiza. Kale neyanziza. Tunaddamu. Omanyi saagala kunywa nnyo n'abantu. Omanyi baŋŋaana okutambula nga nyumyanyumya n'abantu n'okuddayo mangu. Kaakati tunaddamu. Bye. Kale ssebo. Kale. Kale agala okwepima, abaagala okwepima.